Abayimbi be Uganda bachaganya okukkiriza nti ekirwadde kya ssennyiga kiba challenge. Jose Chameleone akoze concert nambirira era abadde live ku BBS Terefina. Jose Chameleone kino akikoze oluvannyuma lw'okubeera nga alaba nti olunaku olwaleero at least wandibaddeyo show oba concert. Era tujjukira bulungi nnyo ku lunaku lwa Easter kwabeeranga ku concert mpitirivu nnyo nga bw'okiwulira. Ye nno concert ye asazeewo agiteeke live ku BBS Terefina.
Oli ku Uganda News Updates, chobo ino kuunkulea nyiga akagambo subscribe, o commentinge, o likinge, ato sharinge. Mwebali nyo mwebali edala, sigadde zero jamalobozi.